45 10. Olunaku olw'eggulo omuyimbi Catherine Kusaasira bwe yabadde akwasa kitaawe w'omugenzi Muhammad Kirumira Haji Beka Mulala amataaba ag'obukadde 2 okuva eri President Museveni yalumbye minisita omubeezi ow'eby'ettaka Minisita Namuganza olw'obubaka obwasaasaanidde ku mukuto oguli mu mannya ga minisita Namuganza ogwa Facebook nga buvumaganya ekyakusaasira okutwala amataaba gano mu kiseera kino. Namuganza okunjogerako ye alina mutima mubi kubanga alaba Kusaasira bagenda mutumanga ssente oba bagenda muwanga obuvunaanyizibwa abutwalira abantu bo kye babadde bakola oluusi nga babba abantu. Leero minisita Namuganza asinzidde mu ofiisi ye ekola ku nsonga z'eby'ettaka ne yeegaana obubaka obwo ng'agamba nti waliwo abantu abagenda ku mukutu ogwa Facebook ne baggulawo ekibanja mu mannya ge nga tabamanyi naye bagenda mu maaso n'okuvumirako abantu ab'enjawulo babalowozese nti y'abavuma. Era Facebook y'akawunti yagikozesa okuyogera ebintu bya njawulo oluusi okuvuma. Emessage zasooka nalaba nga omuntu oyo attackinga right honorable speaker okulaga nti nze nali muvuma nagenza okulaba nga ate ndaba mawulire nga wagamba nti no waliwo emessage evuma Catherine Kusaasira nti lwaki atwala mabugo neneebuuza ate amabugo nago nze nkola mu mabugo nengenda okukola clarification okubuuza oli omwana amanaginga Facebook account yange eriko Honorable Namuganza passes nangamba nti eri account ekiri fake ekitwa reporting edda. Agamba ekibanja ky'ekitongole yakigulawo mu mannya aga Honorable Princess Namuganza passes ate ng'ekibanja ekyakozeseddwa kuliko amanya ga passes Namuganza kyagamba nti si kikye. Naye Facebook account yange eriko Honorable Princess Namuganza passes. Naye ate eno Facebook account gye bateeka obubaka obuvuma abantu n'okubavoola kuliko Namuganza passes just. So aba Facebook of course nendaba nti batuttewo oba ebbanga okulaba nti tebasobodde kubeera efficient enough okulaba nti baclosinga account eyo. Ono agamba talina budde bwa Facebook era nti ekibanja kino yakigulawo abantu basobole okuweerezaako obubaka obw'ebizibu by'ettaka bye basanga wabula nti kati yavudde ku mukutu ogwa Facebook. Mbadde ntegeeza public nti kati nga zino messages zemulaba ku Facebook simanyi Namuganza agambye bwati those are not my messages ne security ekimanyi era n'ekirala nsazeewo closing officially my Facebook account yenateekawo for public purposes kuba kati ndaba security yaayo ntono nnyo ngezezaako okukola ekisoboka naye buli avaayo Namuganza asabye abantu obutatwala ebyayogeddwa ku mukutu guno olw'eggulo ng'ebituufu kubanga yeetaliiwo okuvuma bantu era nti akwataganye ne bekikwatako okuzuula abattatta n'erinnya lye. That's a fake account. It's under investigation. Right now bangambye bagiclosinze but still leka security emala okunoonyereza kwayo ani agikozesa bwe twagala okumanya. Era atujjukiza abantu abasazisa mu layini ye gye buvuddeko ne babbirako abantu ab'enjawulo ensimbi ng'alina n'olukalala lwabo bagamba nti balumika essimu ye era nti ensonga ezo ne minisita w'ebyamawulire Frank Tumwebaze abimanyiko ne President Museveni. Ne sharinga n'ebintu byebimu ne Minister wa Information Honorable Frank Tumwebaze. It's a security threat on my life. Bagezaako okuvoola but at the same time okulondola kuno kwe banondola simanyi kigenderwa kyakyo. Julius Kiguli yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.